Dramatic Entertainment. Narutaya. What is that? Jam. Utani kuchok mpisa mamas. Utani kuchok mswaza. Njogira na awe. Mwana wanga andaba. Apechi chiwa. Mchalo gira na awe. Notamula nondekao. Kama sina magezi. Sitegera. Utani soku mpisa mamaso. Otase mizeja nyoke joku nyomora, nyoka mpisa mwa maso, taina mpisa, anenge zawati, kanayo vyo tanse, ya training okore. Meka tidadi wadu ya gala mkore, chungo tanse vya mabiyo mnyumba vyo ni mkoo gerida wabu yetu. Biduwe vya ama, chiche njoke decha ama. Ewe vyo wadu ya gala kwa wadu ya vya tagiso kwa gerida. Yeta kulaba nti wadiba, te wadiba, te wadiba, hodibie jibi, nyoko tafuwa mindi, afuwe mindi, orusi ndoza nomo diyo gogo mkoreleze mindi. Na watu wanataka kufua mimi. Na bomu wakati nsoku songorera. Watu wakufua mimi. Kiche njoke da. Odibye, obudu wa msaji akuwasa. Ogani dewano. Tote walicho kulaya bulaya. Twadibye. Neka tidadi, Samantha wana agende wawe ngabyo gira ngo gambaba. Ntubatu ogerera. Ayo gire. Tachima yitu wadiba. Singaba de, singoba de tote wadiba. Yandi kusanze wano. Yandi sasi wafumbiru wafumbiru wa da. Nela na yala vantu odibye. Kubanga wakula da watuko kufumbiru wa. Watuko kufumbiru. Neole med dewano.
kati oli kumudibo tosobola kufumbirwa kumpisa za nyoko atoto tempisa za nyoko toyina makago ja kusobola kubera mu tete musajja asobola kukutwala kukukwana gwe tozabanda bakugezaako ne bakuluma konga oli jinja lile lile balumira muchele tosoboka kati nzo mtu gobera ogerera omudibo ngenda kujawo omukisa ogufuna omusajja nga gwe kenyini nyino like omumwa gomza dogumani onjogera bulikadde nga wadibanzo oyagala nkole ntya oyagala omusajja nzibe mube obeba be bora aya musi basajja jotambule joyenjera sibasajja Buma baba kubuze abali siri yasokuwasa genda kubanonya oteka konti nzendibye onamudibo ndibye njagala musajja ampasa yate kubisirani byo olina bisani bya nyoko dogo lya nyoko erosobola kugenda yo bando bafuna basajja gwina nakubula ali siri yasinti akutwala toyina kyosobola gwe funa musajja ufumbire njja kukuvuma njja kupaka loli leta musajja njagenda kutwala nanye funa ekidala makaga njja kukuvuma kuyise bubi pako leto wano musajja Tosona kuweza musajja kudogo lya paka joko lwali singula wale dogo lya simbye lya yimu kitanda lya yuwai wabuli wamu mboli nsonda edo bwali lisimbula wo olya be mkisajjo bijirija Nika ti daddy kambuze gwa muntu atali mulogo watagolo tanti mami mulogo Tosiri wali yako gwe toyina buyinza bumbuza bibuzo bibi bityo olika buno obukulwa buno bomazi buno obuyamba olika yamba toyina buyinza bogera nange bitike bifana bwe bityo otaliko kumbuzo otaliko kunyanyoleki Naku yansi yensibye kunyoko. Nandibadde namuchawa chawada. Naye dogo lya linsiba. Ndi mu miguwa gya dogo lya nyoko. Yandibadde sakyali wano. Simwagala nda yantamatamadda. Odamu okulya samisaka. Sidangamu okubanga njogera naawe nonja samisaka. Sidangamu okubeera nga nkyakugamba bye nkugamba n'otambula n'ova wano ogenda. Obusiri walirako. Obusirisiri bwa nyoko bw'ondeetako. Tambula mbira. Tambula mbira. Tafu. Tegera mukwano naye kale kasite kirungi oze nambi tegera naye ekisinze okumpisa nayogera ne batenga nangamba tofaayo mukazi wo agenda kuddira nyinza olaba ebbanga ligenda ninda Belinda ekituufu kiri nti mbadde mpita mu situation etali nnungi Belinda bintu bingi binyize nina ebintu bingi byensubiddwa bingi ebitagenze bulungi naye nga kye nkyayagala okumanya nkyayinawo omukisa mu bulamu bwo kituufu mpulira nga wootali sisobola kumalako Belinda okimanyi ekituufu keeti baamuwasa n'enzikiriza oyo ne mmuta n'agenda Naye gwe nali nfiirako nga nkolera buli kimu ate nawe nondekawo. Nagera ne batenga nangamba agenda kwogerako naawe. Naye ngenza okulaba tewali kigenda mu maaso nengamba nze ka nkweyitire maybe njogereko naawe. Kwanga obulamu bwange wootali ndabira ddala nga ninawo omukisa gwonna Belinda ogudda mu bulamu bwo please. Byogedde byonna mbiwulidde era nabadde nsobolera ddala okufuna akasimu k'oboolyawo ne sijja. Era mmanyi oyinza okuba bonna kugamba ngenda kujja nkusinka ne wafunyewo essuubi n'ogamba nti oboolyawo nsaasobola okudda mu bulamu bwo. So nze si ekyabadde ekigendererwa kyange. Nagambye oboolyawo bwe nnaayogerako naawe mu buntu nga mukwano gwo oboolyawo nnyinza okubaako kye nkugamba. Ekyamakulu n'okitambulizaako obulamu bwo. Kati Philip olaba. Ebiseera ebisinga ekintu bw'obeera ng'okirina mu ngalo bw'oti tumanya valiyo yaakyo. Naye bwe kimala okuvaamu n'olyoka omanya omuwendo gwe kyayina. Ngaye takikyadda. Kati yenze. Neewuunyiza nnyo ate bw'otudde wano n'oŋŋamba n'ensonga simanyi ate Kate singa abadde teyakola bwe bati meaning singa abadde teyafumbirwa. Oba olyawo naye wandibadde omutuuza mu nsonga bw'eti. N'ebyo si bye byandeese olwaleero, just njagala kwogeramu naawe ng'omuntu. Kati nga tonnaba kuddamu kukomyawo muntu yagenda, oba tonnakuddamu kufuna mukyala mulala, muwala mulala gw'oba otambuza naye bulamu. Sooka weebuuza abakyala baagala ki? Ki ekibeezaawo omukyala? In that ne w'obeera omufunye obudde buno osobola okuba ng'omuyina. Abakazi kye tusinga okwagala is protection.
byezingira mu wamu ne care love bichi binabina bitambulira mu kigambo kimi protection. Protection siri mu kugamba anti no oberenga buli watambula omutambulirako omutambuliza ku mundu oba pistol omulinya kagabe buli wagenda oberenga oli naye nti oba omukuuma nedda. Kyenjogerako ekikuuma omukyala kye kibeezaawo omukazi ono okubeera nga nze Philip nze mulina omukazi bintu bingi ebimubeezaawo gwe by'otamanyi sigamba nti ogenda kubeera nga lukaseera oyita omuntu n'omusinkana n'omubuulira okuva ku A up to Z. It's not the story. Bintu bingi biba birina okukyuka like omuntu okozesa ebigambo bitono nnyo actions bwe zibanga nnyingi. Abakazi twagala okulabika obulungi kuba naawe ensuubira ogenda okusembeera omuntu yenna yenna abakusikiriza nti oba oliawo alina bye weetaaga oba akusikiriza. So in short, Belinda, otegeeza protection ekintu okukuumira omuntu waali kitegeeza sente? Yes, kiyinza okuba bwe kiri naye ate mukitegeera bubi. Sente buli omu asobola okubeera ne sente era sente zezo z'oba olina zisobola okubeezaawo omuntu yenna silonga z'otambudde n'owa levo yo. Naye mukola ensobi emu n'omanya nti nnyimiridde bwe nti ate n'ogenda ku levo endala. So bw'oba weetambuliza ku levo yo n'omanya nti kati wano wennyimiridde kantambule n'omuntu ajja mu levo yange obulamu busobole okwanguyira. Naye gwe bw'osanga omukazi gw'osanza yenna yenna tukese nakusaba sente z'enjala ennyingi gwe nga wamanyira sente entono ogamba n'omukazi mukuuzi. So nga tali muntu akukuula wabula gwe yeetadde ku levo etaliiyo. Obudde buno kyentegeeza kyeki? Weekuŋŋanye ng'omuntu. Nze ndaba nga emyaka gy'olimu toli musajja mubi. Oli musajja alabika obulungi. Wabula bulamu ekintu ekya? Sooka onoonyeemu. Sooka ofune ebyo ebisobola okubeezaawo omukazi. Ine waza ati ne bw'obeera omufunye asobola obeera ng'ali mu mikono gye. Nga gwe omulina. Naye buli w'onaabeera awo n'obeera ng'omukazi ogenda mumusanga oyogere ekigambo okuva ku empaka ku Z. N'omulala agenda mumusanga ayogere bwogezi. Tebigenda kukola makulu. Noonyaamu, funa ebikuuma omukyala, ebibeezaawo omukyala, ebisobola okumubudaabuda, abeere nga buli ne w'amagamba g'okudda eno alowooza Philip. Bwadde eno alowooza Philip. Kuba Philip yakwasaganya kino, yakwasaganya kiri, kugamba buli ngeri nga gwe omwefunziza. Philip, sibigambye nti n'oba njagala onzirire. Sikirowooza nze nga Belinda naye njagala bikuyambeko mu bulamu bwo obwa bulijjo, mbigambye nga mukwano gwo. Maybe bw'obona bw'otudde mbudde wo bw'eddembe bisobola obbaako we bikuyamba. Ensonga ezo zikuyambe nnyo. Thank you. Wow. Kajemba. Yes, sir. Kasonga sika amanyi. Nabadde ndi wano muwala wange najja Samantha n'angamba taata ebyali bisibye tubimaliriza omukolo gugende mu maaso. Naye nkusaba okkiriza omukolo gubeere wano. Namugamba tonzita. Samantha tonzita. Bantu banakiwulira batya? Kigenda kulabika bubi nnyo. N'angamba taata okusinziira ku byendaba ne byenjagala okubeera nga nja kubeera free omukolo gugenda. Negayiridde omwana ne mwegayirira n'agaana. N'ampa ensonga ze ne muwa ezange ebirungi n'ebibi n'alemerako nti omukolo taata ngwagala wano oba si ekyo sijja kuleeta musajja. Bwe mpulidde ekyo ne ngamba omwana tanneekwasa nti ate nze ninye mu kkubo lye. Kakati ensonga ekuyisizza. Omwana ampaddeyo kasente ak'okutegeka okuteekateeka ampaddeyo 2,000,000. Naye ate nga bw'omanyi omukolo ogenda okubeera munene bajeti eriko 5,000,000. Kakati kitegeeza tingenda kukwata sente ezimu nteekeko. Naye kati gwe ekisooka kye nkwagaza kumpitira bantu. Otegeeza abafamire yo maama w'omwana ne baganda be nti omukolo ogugenda kubeera eri Samantha bw'atyo bwe yayagadde bajje babeere ku mukolo. Batuweesa ekitiibwa kuba kijja kulabika bubi. Kati bo bwe babanga baganda nga bwe mmanyi mukyala wo asobola okugaana. Kwe nkusaba okkirize ojogere wano kwamba tubeerewo bataata abantu balime kubuzaabuzibwa omwana waabutaaya omwana wa Jemba
nawe chikuwa amanyi nga woli lwachi ntobola be bitu byalese kibampa de bitu byenkana wa olimega manti atenuta yabbe bitu yomwana wange kyamute sokoro ewe ayagala ku be bitu yomwana wange a njagala bitu byabileta obirabe obitiki ku motoka obitwale nze sizaga kutwako chintu na gwadde nechi okujja ko ebyangu byanabampa de gabyake kali chenkwagaza obirewo ngo mujulizi otwale ebintu sagara kunzi bikiriza tutayagala omukoro ogubirewe kubba bintu a nze nine ebyange bimmala ekyo kubiri nga mumanye ebyenteeka teeka omukoro munene njagala kuleeta abantu wano omukoro tufune ekitiibwa olidde budget nga bwe nkugambye eri miliyoni ataano omwana alina miliyoni abiri zampadde ngenda kwongerako miliyoni asatu ninange ngabunda basina bwe ngamba nti sonanzi nzinoonyi nzekaaka naawe wooli katondekerera mbadde nsaba ofuneyo sente zonna z'ofuna oba miliyoni kumi oba abiri ozireete tukole omukolo gw'omwana gutambule gukwe kati byebyo ebintu byenkwagaza nkulu lutaaya ensonga ogitaanyiza bulungi era njiwulidde bulungi nze kyenkusaba ekintu kimu oleme kweraliikirira tujja kutambulira wamu omukolo gw'omwana okubeera wano sigulina mbuzo kubanga tagukoledde wa baneiba tyoba aguje wano n'agutwala wa babaliraanwa kuli waka nze okusuubiza kintu kimu tujja tambulira wamu tutambuze omukolo gw'omwana gutambule bulungi era n'abantu b'ogambye ngenda bayita naamu ekintu kimu maama w'abaana gwe ndabamu obuzibu naye nja kukola nga kisoboka kyonna ng'omusajja musobola omukkirizisa kijja kuba kirungi abeere nti abeerawo naye ne banaaba nga agaanye okujja okubeera wano nze nkimanyi mu mikolo gyonna bamaama b'abaana tebabeera miryango babeera eri manju so katiri agenda kumanya nti kyaliwo wanembe olambise bulungi olambise bulungi ebinaddirira bijja kuba byange mu maka ng'omusajja tujja birwana mpolampola naye ekyakasente tinina emikwano mingi nja kubayita mbagambe ensonga lwe naabeera nga sibasabye sente bajja kukwata benyini sente bwangebonoolaba nga omanye emikwano nagyo giyiwa kati bonoolaba nga tebakuwadde sente kasita olugja lwaffe olwebugazi olugja lwobugazi kekejjula kakapaati okatunde bwokatunda tufune omuguzi akagule olete sente nneme kusigala bwomuolete sente nze nzikwate enteeketeeka omukolo ensonga z'omukolo gw'omwana tezintunza ttaka ate jjukira omukolo gwonna wandibadde nga nkukoledde eri wange era nandibadde nga ninooteekamu ki sente kati nandimaze tundatakoteekamu sente sente zijja kubaawo